twebaza Katonda atuwadde omwaganya guno We thank the Lord that has given us this opportunity okuweerezaako gye muli. to serve and minister before you. Amannya nze Kasiita Zebedi Grace The name awamu Katebala Wilson is my name. ate era n'omuvuunuzi waffe. Mrs. Christine Mudola. Wow. Mukama yebazibwe. Praise be to God. Neebaza Katonda olw'olunaku luno. I thank the Lord for this day. Katonda amanya ebiro n'ebiseera. God knows the times and seasons. Kiro ky'olwaleero bwe nazuukusa okusabako Last night when I woke up to pray, nawulidde okubeerawo kwa Katonda okutali kwa bulijjo. I had a special presence of the Lord that is unusual. Ne ndowooza nti ne mpulira nga munda munze eriyo Katonda ky'agenda okukola. And I felt inside of me like God was going to do something. Era ne neeteekateeka And I prepared myself okugenda okukola emirimu gy'emikono gyange. to go and do the work of my hands. Baddewo n'obuweereza wano. I had a minister here. Nze ndi muweereza owa deliverance kye kisa ekyampeebwa. I'm a deliverance minister. That's the grace that has been given to me. Era omwaka guno And this year, bwe nabadde nga mpeza emyaka 26 mu buweereza omwo, when I was making 26 years in that ministry, nalabye ekyafaayo ng'ebyafaayo byeddiŋŋana. History repeats itself. I saw history repeating itself. Nalokoka mu mwaka gwa 95. I gave my life to Christ in 1995. Mu mwaka ogw'e95 In that year, 1995, nali nkola siniya yange ey'omukaaga. I was sitting for my senior 6. Mu myaka egyo In those days, ebigezo bya siniya ey'omukaaga the senior 6 exams twabikolanga kuva mu mwezi ogwokusatu. were done starting from March. Abange COVID bwe yakomyewo, When COVID came, abamukaaga the senior 6s, nabo ne baddayo mu history. they went back to that history time. Kakati neebaza Katonda I thank the Lord ti ebyafaayo biddiŋŋana. that history keeps on repeating itself. Olwaleero ngenda kwogera ku kintu kiyitibwa obulamu. Today, I'm going to speak about what we call life. Kye kisa ekyampeereddwa. It's the grace that has been given to me. Nyina obuvunaanyizibwa obwankwasibwa. There is a responsibility that I was given. Sayidi yeeyo ekkanisa emu eri Kiryagonja eyo mbadde nnyambako ekkanisa eyo genda mu maaso n'okudda engulu. There is a church in Chiryagonja that have been helping to awaken and strengthen. Omutume Stephen Senfuma yanfa obuvunaanyizibwa obwo. Apostle Stephen Senfuma gave me that responsibility. Naye nga tannampa buvunaanyizibwa obwo. But before giving me that responsibility, Omwaka gumu emabega 1 year back, Katonda yayogera nange God spoke to me okuyita mu muweereza omu mukwano gwange. through one of the ministers who is also a friend to me. N'amugamba ngenda kugendako e Kiryagonja okubaako obuweereza bwe nnyamba era bwe naabumaliriza nga neeyongera mu kirala ekiddako. And he told me there is a ministry into which I was going in Chiryagonja, and after that ministry, I will continue and go somewhere else. Ne nnyingira mu kusaba And I went into prayer. nga njagala kugenda kunoonya ekkanisa eyo weeri. And I wanted to go and find out where exactly this church was. Mu biro ebyo twalina emmotoka yaffe eya Muzeeyi Kato. In those days, we had a vehicle that we were using of Mr. Kato. Ne nteekateeka okuyiwamu amafuta tugende nnambule oba nnaalaba obuweereza obwo we buli. So I prepared to fuel the car such that we can go and see where exactly this ministry is. Abange nalemererwa. Brethren, I failed. Bwe nalemererwa okugendayo When I failed to go there, ne nnyingira mu kusaba I went into prayer ne ŋŋamba Mukama, and I told God, bino ebintu bw'obanga ggwe wabyogedde, if it's you that has spoken this, njagala oleeta omusumba okuva mu kifo ekyo ajja nsisinkane ku nsonga eyo. I want you to bring a pastor from that place to come and meet me Mu about biro the ebyo same nali issue. mu kusaba n'okusiiba. In those days that I was in prayer and fasting, Ne mpulira nga ntubuse ng'essaala yange eddiddwamu ne nsirika ne mbivaako ne nkiteeka mu kasero nga kiddiddwamu. and I felt my prayer had already been answered, and I put aside knowing the answer has already come. Nga wayiseewo omwaka mulamba
after a full year had passed, bandi mu deliverance eri mu ofiisi yaffe waggulu I was in our deliverance office up there, enda okulaba omwami ankubira essimu nga ate ali mu kujja gye nali. then I saw someone who was calling me but at the same time coming towards me. Nannyumiza sitoole ebadde mu ofiisi awamu ne mukama waffe Bishop. And gave me a story about what has been happening in the office where Bishop was also involved. Bwe yatuukirira Bishop, When he came to Bishop, ye yali alina abaweereza be yeetaaga okugenda okuweereza eri. for him he wanted certain ministers to go and minister that side. Ne Bishop n'amugamba kankebereko mu ssimu wano nyina gwe mpulira gwe nabulira okukuwa gwe nja okukuwa. But Bishop told him, let me check in my contacts and see the one I feel like sending you is the one I will give you. Abange mukadde waffe bwe yali anoonya mu ssimu omukono gwasibira ku linnya lyange betu. When Bishop was going through his contacts, the finger came to my name exactly. N'agamba genda ow'omuweereza ono ajja kukuyambako. And he told him, go to this minister, he's going to help you. Mba ndi awo omusumba ngazze. As I was there, this pastor came to me Ne twogera sitoole. and we had a story with him. N'ambuuliramu biki ebyaliwo. And he told me what had happened before. Naye mu kumbuulira yaŋŋamba nga tukyali mu kwogera n'aŋŋamba nti nvudde Matugga. But when he was giving me this conversation, he told me he had come from Matuga. Katuba twawukana bwe tuti. So when we were separating, Andagirira engeri gye nnaatuuka ku kkanisa. he directs me how I was supposed to get to the church. Aŋŋamba oviiramu Matugga n'ojja Ekiryagonja. And he told me, you board off from Matuga and then you move to Ne Chiryagonja. mugamba yimirirawo ne mugamba ovaawa. And I told him, First Harvest, where are you coming from? N'aŋŋamba nva Kiryagonja. I said, I'm from Chiryagonja. Ne muwa sitoole yonna eri Kiryagonja. And I gave him the whole story about Chiryagonja. Neebaza Katonda. I thank God. Tera ne ŋŋendayo obwoyo obwo. I usually go that side Naye often. nabaddeyo ku lunaku olwokusatu. But I was there on Wednesday this week. Baabeerayo n'ekyoto. They have an altar. Nabadde njogera ku bigambo bino byennyini bye ŋŋenda okwogerako. I was speaking about these very words that I'm going to speak about. Ne mbagamba naye mpulira nga ŋŋenda kwogera ebigambo bino ku kkanisa y'ewaffe But eya I UCC. feel I'm going to speak the same words in our church at UCC. Kati bwe bwatuuse ekiro So when it came tonight, nga nze okusa okusaba, when I woke up to pray, mukwano gwange n'ajja my friend came ne mpulira nga yeekisa n'amafuta ag'omu kifo kino ag'enjawulo. and I felt a special grace and anointing that had been poured upon me. Saabitegedde I didn't understand it ne well. ndowooza nti presence ebaddewo nga bulijjo. And I thought it was the use of presence as every day. Naye badde awo ne bankubira ku ssimu nagamba naye ogenda kuyimirira mu buweereza. But as I was there, someone called me and they told me, you're going to stand to minister. Memole yange neekuba ngamba okay y'ensonga eyo eyabaddewo ey'okukyalirwa okwo. And then I remembered that must be the reason why I had that kind of Nina visitation. obukakafu obumala akawungeezi k'olwaleero. I'm so sure today Nyimiridde mu kifo ekituufu I'm standing in the right place olw'ekigendererwa ekituufu. for the right purpose. Era nnyina ekibuuzo kye ŋŋenda okuddamu And there is a question whose answer I'm going to provide eri omukazi n'omusajja. to a lady or gentleman. Eriyo ekibuuzo ekibadde kiyitayita ku kituuti nga kibuuzibwa ebbanga lyonna ne mu nsi yonna. There is a question that has been asked always on pulpits and all over the world. Naye mpeereddwa omukisa olwaleero. But I've been given the chance today. Ŋŋenda kuddamu ekibuuzo ekyo. I'm going to answer that question. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Ŋŋenda kwogera ku kintu ekiyitibwa obulamu. I'm going to speak about what we call life. Obulamu bulina ebitundu bibiri. Life has two parts. Waliwo obulamu obwa bulijjo, There is the usual life, ne wabaayo ate n'obulamu obw'ekyama, and then there is a secret or hidden life, private life. private life thing. Bassebo ne bannyaba abampuliriza, Ladies and gentlemen listening to me, olina ebintu by'okola mu lujjudde, there are certain things that you do in public, ate waliwo ebintu by'okola naye nga byakyama nga bikwata ku bulamu bwo. and then there are certain things that you do privately concerning your own life. Era obulamu bulina ebitundu ebirala biri bibiri.
And life has two other parts. obulamu bwaffe bwe tutambuliramu The life in which we move, bulina ekitundu ekitambulira mu mazima there is a part of our life that moves in the truth. ate ne wabaawo ekitundu ekitambulira ku kituufu And then there is a kind of life that moves about facts. the facts. Amen. Amen. bassebo ne bannyabo bwebwe obulamu bw'omuntu bwe butyo bwe butambula Ladies and gentlemen, that's how the life of a person, bulimu ekitundu nga kyo kya mazima it has a part that deals with the truth. wabaawo ekitundu nga kyo kya kituufu And there is a part that deals with the facts. naye ebintu bino bikontana But these two things are against each other. buli kintu kyonna ekituufu Everything that is right, every fact every fact in life, thank you, has an evidence. buli kintu kyonna ekituufu kirina ekikikakasa. Amiina. Amen. Obulamu bwe tutambuliramu The life that we walk bulimu amazima has truth. ate era nga ne Kristo gwe twakkiriza And even the Christ that we believed lye kkubo n'amazima n'obulamu. is the way, the truth, and life. Ebintu bino bibiri bikontana. These two things are against one another. Obulamu obutambulidde mu mazima The life that walks according to the truth n'obulamu obutambulira ku kituufu. and the life that walks according to the facts. Ekituufu kye kiki? What do we mean by the facts? Bwe twogera ku kintu ekiyitibwa ekituufu, When we talk about what we call a fact, it is a piece of information kuba kumanya about a circumstance that exists ku mbeera ebeeriwo or events that have occurred. oba ku bintu ebigenze bibeerawo. It's a piece of information. Ako kaquoting, it's a piece of information. Kaba katundutundu ka kumanya. But the truth, Naye nga amazima. the definition of truth is Amazima tusobola ogannyonnyola bwe tuti. the practice of speaking what is true, Engeri ey'okwogera ebintu nga bya mazima, that which is true or which is certain concerning a matter or a subject. okwogera ekintu nga kikakasiddwa ku mbeera oba ku topiki yonna. In brief, it means the real state of things. Mu bumpimpi y'embeera ey'ekintu eyannamaddala. Mukama yebazibwe. Praise be to God. Katonda waffe ye Katonda ow'amazima Our God is a God of truth, era atambulira mu mazima. and He walks according to the truth. Obulamu bungi buli mu busibe Many kinds of life are in kubanga bondage bagatta ebintu bibiri nga bitambulira wamu mu bulamu bwe bumu. because they combine the two things and they move together in the same life. Omuntu yenna bw'onaaboona afuna okusumululwa mu bulamu bwo, If you are going to get deliverance in your life, kikugwanidde okutambulira mu mazima. you ought to walk in the truth. Ate ng'amazima agasinga obukulu ge mazima g'ekigambo kya Katonda. And the most important truth is the truth of the Word of God. Era ekimu ku bisumuluzo ebinene omubi byakozesezza okusiba abantu mu busibe, And some of the great promises that the devil has used to bind people and put them in bondage, yabakweka balina amazima matono naye balina ebituufu bingi. he has hidden the truth, a lot of truth away from them, but they have so many facts. Kansomeyo ku lunyiriri Let me read the verse. awo wengenda okutandikira okunnyonnyola ensonga eyo. And that's where I will begin to explain Gendako wamu this issue. nange Please, let's go together with me. mu bayibuli yo gibikule mu Zabbuli 25 Please open your Bible to Psalms 25. olunyiriri tutandikidde ku lwa 10. We are going to begin from verse 10. Amakubo gonna aga Mukama kye kisa n'amazima. All the paths of the Lord are steadfast love and faithfulness. Mukama yeebazibwe.
Praise be to God. Bassabwe ne bannyabo abampuliriza, Ladies and gentlemen listening to me, amakubo gonna aga Mukama all the ways of the Lord kye kisa n'amazima. is steadfast love and faithfulness. Aleluya. Amen. Katonda waffe ye Katonda ow'amazima, Our God is a God of truth, era ebintu bye byonna and all his things abikolera mu mazima, are done, or he does them in the truth. era amazima kitundu ku bulamu bwe. And truth is part of his life. Naye obulamu bwe tutambuliramu But the life in which we walk bulina ekisoomooza has challenges olw'ekigo kya Adamu kye twafuna. because of the fall of Adam. That we walk. Tutambulira mu mazima n'ekituufu. We walk according to the truth and according to the facts. Ojja kujja ontegeera. You'll understand me little by little. Zabbuli ey'ataano mu emu, Psalms 51 olunyiriri olw'omukaaga, and verse 6. agambye laba ggwe oyagala eby'omunda eby'amazima, era mu mwoyo ogutalabika onommanyisanga amagezi. Behold, you delight in truth in the inward being, and you teach me wisdom in the secret heart. Katonda bw'aba anaakolagana n'omwana w'omuntu If God is going to relate with the Son of Man ng'agenda kumuwa obulamu obweyagaza, and is going to give you abundant life, omuntu ono kimugwanidde okutambulira mu mazima. this person ought to walk according to the truth, Amazima g'ekigambo kya Katonda, the truth of the Word of God, mu bigambo bye by'ayogera, His Word that He speaks, mu birowoozo bye n'ebikolwa bye. in their mind and in their actions. Naye obulamu bwaffe butayizibbwayo ensonga endala But our life has been held by some other issue eyitibwa ekintu ekituufu. that is called the fact. Ekituufu kiba n'ekizibiti, The fact always has a kind of exhibit, evidence. has evidence. Mukama yebazibwe. Praise be to God. Naye olw'okuba nga Katonda waffe wa mazima, Because our God is a God of truth, bwe yatulokola ayagala tutambulire mu mazima, kubanga Kristo ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. when He saved us, He wants us to walk according to the truth, because Christ is the truth, is the way, truth, and life. Era ekimu ku kisibye obulamu bwaffe obutasumululwa, And one of the things that is holding our lives in bondage that we are not delivered omubi yet, atutambulizza nnyo ku bituufu, the evil one has made us walk according to the facts ate n'atukweka amazima. and hidden from us the truth. Haleluya abooluganda. Amen. Oyinza okuba nga tonnantegeera naye ogenda kuntegeera gye bujja mu maaso awo. Maybe you've not got me, but you'll understand me. As we continue. Okusinziira mu Bayibuli, According to the Bible, waliwo ebintu bye nzize neetegereza there are certain things that I've considered nga carefully. baatusooka baabitambuliramu, When our forefathers walked according to them, ate era nga bwe bulamu naffe bwe tutambuliramu bwe bumu, and the same kind of life under which we move, era ne tumaliriza nga bitufuukidde enjegere. and we end up when they have become chains. Omubi atusoomooza ekiro n'emisana, The evil one challenges us day and night, okuviira ddala mu bigambo byaffe right from our own words n'ebikolwa byaffe. and our very actions. Era alina emisumaali gye yatuteekamu. And there are certain nails that He has put into us. Edda nga tukyali bato, Long ago, when we were still young, twazannyisanga magineti ezaavanga mu mizindalo gya leediyo. we used to play around with the magnets, which would come from the speakers of the radio. Bwe wafunanga magineti eyo nga gw'ogifunye, When you would get that magnet, obuuma ku kyalo nga bujja kubonabona naawe. then these other metallic pieces would suffer with you. Twamenyamenyanga obugirita, We would break into small olumu ne pieces. tunoonya razor blades. pini Sometimes we look for ng'ogenda pins, obuteekako bw'oti ne bwekwatako. and you would take the magnet Buli near them. wateke nga waggulu bw'oti n'olaba nga y'amaanyi ne busika ne bwekwatako. Whenever you'd hold the magnet near them and they cling onto it, Essanyu nga likujjula. you'd be filled with joy. Bassabo ne bannyabo abampuliriza, Ladies and gentlemen listening, Setaani kyavudde atujooga the reason why Satan has taken advantage of us n'atubbanga ebitagasa. and
takes us like useless people. munda mu ffe yatukubamu emisumaali Inside of us, he has nailed us. era kwe yeekutte kwatutulugunyiza. And it's upon those nails that he holds on to us and makes us suffer. Era munda mu ffe And inside of us, mulimu emmere ekuza emisege. there is food that can be given to wolves. Setaani gwe musege ogusikula. Satan is the wolf that comes and takes. Eriyo ebikolwa byaffe There are some of our actions, Setaani nga bw'abitunuulira when Satan looks at them, bimuwa appetite they give him appetite okutambulira awamu naffe, to walk together with us. era nga kimufudde ow'enkizo okutulumba. And it has given him advantage to come and attack us. Gwe tosomangako mu Isaaya 5:14. Haven't you read in Isaiah 54:14, Bayibuli ng'egamba nti mu butuukirivu mw'olimu okunywezebwa, where the Bible says that in righteousness you will be established. onaabeeranga wala n'okujoogebwa. You will be far away from all kind of suffering. Bassebo ne bannyabo Setaani atadde ku kkanisa n'abantu sekinnoomu ejjoogo. Ladies and gentlemen, Satan has done all kind of folly Naye upon the ng'alina church. ensonga lwaki alumba. But he has a reason why he's attacking. Era mmaze okwetegereza mu myaka emitono gino gye naakamala mu deliverance. And for the years I've spent in deliverance, I've Ti omubi taken note. talumba awatali nsonga. The evil one does not attack without a reason. Olunaku lw'olimala okwezuula, The day that you'll discover about yourself, ekkubo eryakuyingiza mu busibe, the way that led you into bondage lye kkubo lye erimu ly'ogenda okufulumiramu ng'obuvaamu. is the same way that is going to lead you out of that bondage. Era obusibe obuli ku bulamu bwo And the bondage upon your life ge maanyi agasikiriza obusibe obulala okukuggyako n'okugoberera. is the power that attracts more bondage to come and follow you and bind you more. Ate gano ge mazima agajjudde. And this is the complete truth. Amazima g'otegedde The truth that you have known ge mazima agagenda okukusumulula okuva mu busibe bwe wayingiramu. is the truth that is going to release you out Bible- of the bondage into which you enter. Bayibuli kyeva ekinyweza That's why the Bible establishes it mu Yokaana 8:32 in John 8:32. agamba bwe mulimanya amazima It says, when you know the truth, n'amazima galibafuula ab'eddembe. the truth shall make you free. Ku mulundi guno nno taleese n'agamba tagame nti bwe mulisaba ennyo. He's not saying that when you pray so much, Okusaba ku luno takupinga, he's not against prayer. naye njagala ombuulireyo omusabi awangudde, But I want you to show me a prayerful person that has nange been nja victorious. kukubuulira amazima g'alina era g'ategedde. And I will show you the truth that that person has known and heard. Olunaku lw'olitegeera amazima, The day that you will know the truth, amazima gagenda kuleeta eddembe mu bulamu bwo. truth is going to bring freedom into your Era life. nina ebintu bye ntegedde, And there are certain things I've come to know. ng'ebintu ebimu tebyetaaga ssaala nnene, That there are some things that don't require a baba very big byetaaga prayer. kusooka kutegeera mazima. But they need you to first know the truth. Olunaku lw'otegedde amazima, The day that you get to know the truth, eriyo emyoyo emibi egigenda okuvaako olw'okuba ng'otegedde amazima. there are some evil spirits that are going to run away from you after you've known the truth. Kati kankuyambeyo okutegeerayo amazima gano. Let me help you to know this kind of truth. Obulamu bulimu ekiyitibwa ekituufu n'ekiyitibwa amazima. Life has what we call the truth and facts. Njagala tugendeko ffembi mu lubereberye. I want us to go together with you to Genesis Essuula eya 37. and chapter 37. Tujja kusoma ku lunyiriri okuva ku lwa 31 We are going to read from verse 31. nga tetunnaba kulusoma. But before we read that verse, Kambayitiremu kasitoole kano. let me give you this story. Olunaku lumu ennyumba ya Yakobo yalimu omulenzi ayitibwa Yusufu. One day in the house of Jacob there was a son called Joseph. Yusufu ono yali omu ku batabani ba Yakobo 12. Joseph was one of the 12 sons of Jacob. Era munda mu ye yalina ebirooto n'okuyitibwa. Inside of him he had dreams and a calling. Olunaku lumu n'annyonnyola ebirooto ng'abibuulira baganda be. One day he explained his dreams to the brothers. Ne bamaliriza nga bamukwatiddwa obujja.
and they felt jealous of him. era bwe baamaliriza nga bamukwatiddwa obujja, And after that jealousy had developed in them, olunaku lumu aba abatwalidde emmere mu ttale, one day when he had taken for them food, agenza okubagasa babeere bulungi, he wanted to give them food such that they may be well. ne beekobaana okumuggya mu bulamu bw'ensi. But they agreed to take his life naye ne away. bajja baawukanamu ebiwayi bibiri, But they divided themselves into two groups. abamu nga bagamba sekalootera tumutte azikirire n'ebirooto bye, Others were saying, let's kill this dreamer and he dies with all his dreams. ate abalala nga bagamba nedda ono muganda waffe, guno musaayi gwaffe, at least tutunde mutunde naye abeere mulamu. And others were saying, this is our brother, our own blood. Better, let's just sell him off that remains alive. abange waliwo ebintu ebiri ku bulamu bwo ng'amaanyi agamu gaasalawo ofe, naye nga waliwo ekisa ekikyakubisseeko mu linnya lya Yesu. Brethren, there are two kinds of things contending for your life. There is that part that says you live, but there is a part that says you should die. Bw'otunuulira sitoola eno When you look at this story, mu lunyiriri okuva ku lwasatu mu olumu, from verse 31, wagenda twawulirawo ebintu biri bibiri. we are going to get a difference between some two things. Tugenda kumanya kye bayita amazima We are going to get to know what we call the truth ate era n'ekituufu. and the fact. Olwasatu mu lumu lugambye, Verse 31, katuvire ddala ku lwa asatu. let's begin from 30. N'addayo eri baganda be n'ayogera nti, omwana taliiyo nange ndigenda wa? And returned to his brothers and said, the boy is gone, and I, where shall I go? Ne baddira ekizibawo kya Yusufu, ne batta embuzi ennume, ne bannyika ekizibawo mu musaayi. Then they took Joseph's robe and slaughtered the goat and dipped the robe in the blood. Ne baweereza ekizibawo eky'amabala amangi, ne bakireetera kitaabwe, ne boogera nti, twalaba kino, kaakano tegeera obanga kye kizibawo eky'omwana wo, nantiki si kyo. And they sent the robe of many colors and brought it to their father and said, this we have found. Please identify whether it's your son's robe or not. Olwasatu mu esatu ne lugamba, n'akitegeera n'ayogera nti, kye kizibawo eky'omwana wange, ensolo embi yamulya, Yusufu gy'ataagulwa awataali kubuusabuusa. And in verse 33, and he identified it and said, it is my son's robe. A fierce animal has devoured him. Joseph is without doubt torn in two pieces. Yakobo n'ayuza engoye ze, ne yeesiba ebibukutu mu kiwatu, n'akungubagira omwana we ennaku nnyingi. Then Jacob tore his garments and put sackcloth on his loins and mourned for his son for many days. Lwasatu mu etaano ne lugamba, batabani be bonna ne bawala be bonna ne bagolokoka okumusanyusa, naye n'agaana okusanyusibwa, n'ayogera nti, kubanga ndikka emagombe ewali omwana wange nga nkyakaaba. In verse 35 says, all his sons and all his daughters rose up to comfort him, but he refused to be comforted and said, no, I shall go down to Sheol to my son mourning. Kitaawe n'amulirira amaziga. Olwasatu mu mukaaga, Abamidiyaani ne bamuguza Potifari mu Misiri, ye mwami wa Falaawo, omukulu w'abambowa. In verse 36, meanwhile, the Midianites had sold him in Egypt to Potiphar, an office of Pharaoh, the captain of the guard. Bassabo ne bannyabo mu lunyiriri luno Ladies and gentlemen, in this verse, mulimu ebintu biri bibiri. there are two things. Mulimu amazima There is truth n'ekituufu. and there is a fact. Gano ge mazima. This is the truth. Newankubadde ekituufu kye kisooka, Even if it's the fact that naye first came out, amazima tegeekweka.
but the truth cannot be hidden. abaganda ba yusufu baleeta ekyambalo. The brothers of Joseph brought his robe. Ekyambalo kye baleese The robe that he had brought ekituufu kiri nti ensolo zaamulidde bw'otunuulira ekyambalo n'engeri gye bakivulunzeemu mu musaayi. The fact is, according to the appearance of this robe and how it was filled with blood, you would accept that Joseph Era had ne been eaten. banjulira kitaabwe nga balina obujulizi ku mmeeza. And they brought it before their father with the evidence before him on the table. Era kitaabwe ne bamuleetera okukaaba ennaku zonna ez'obulamu bwe mpaka lwe yalaba ku mutabani we gye tugenda mu maaso eyo. And they made Jacob, their father, to mourn for his son Wulira up to ebigambo when he bino. saw his son somewhere later. Wulira ebigambo bino. Listen to these words. Nga baleeta olugoye balwanjula eri kitaabwe. When they brought this cloth to their father, Ekituufu kyali nti olugoye balulina the fact is they had the cloth. era luyuziddwa luvulungiddwa ne mu musaayi. It was torn into pieces and Naye nga with blood. amazima agali mu mitima gyabwe bamanyi nga Yusufu bamutunze ali Misiri. But the truth that was hidden in their hearts was that they had sold off Joseph to Egypt. Njagala oddeyo weetegereza obulamu bwo. I want you to go back and look at your life more carefully. Mirundi emeka gy'omatizizza abantu ng'olina n'ebituufu by'olina naye ng'amazima agali mu mutima gwo gasigala googera nga gakugamba kino ky'oyogera si kyekyo wano okikoze kuyitawo kugenda mu maaso. How many times have you convinced people with something, but when the truth is hidden inside of you, but when you are actually doing it, to see you through to some point? Abange eriyo Katonda alaba mu kyama. Brethren, there is a God that sees in the secret place. Nayo weetegereza obulamu bwo. But consider your life carefully. Wabaawo ebintu byonna ng'oli mu kisenge wo oba ng'oli mu bulamu obwekusifu nga tosobola kuvaayo we bakuteeka mu bantu n'obikolerawo kitegeeza oliko ensonga era n'omubi akulinako ensonga. If there is anything about you in your private life that you know about yourself alone and you cannot come out in public to show it, I want you to know the evil one has an issue about you. Era nkuweerera amagezi. And I give you counsel. Ab'amasaza b'olumba olumba ba bwereere. Sometimes you attack those other people for nothing. Ab'amasaza, the principalities, the powers and authorities. Ennaku zino z'olumba kati olumba za bwereere gwe wessaza asooka mu bulamu bwo. You are attacking the principalities in vain. You are the first principality for your own life. Abange ekkanisa amaanyi geesabisa mu biro bino singa ebadde esaba ng'etambulira wansi w'amazima g'ekigambo kya Katonda ne mu mazima g'obulamu bw'abantu obujjudde amazima singa ebyamagero tetulina we tubiteeka. Brethren, we would have no space for the miracles in our church if the power we put in prayer is matched with the complete truth in Abantu people's hearts. tusaba nnyo era tukola nnyo tusiiba nnyo. We do a lot of prayer and a lot of fasting, Naye omubi ayina we yatutaayiriza. but there is somewhere where the evil one has held us. Kampeni egy'okulabirako kimpi nnyo. Let me give you a very short Oyinza example. okuba ng'oli musomesa. You might be a teacher. Baakuwa okulabirira abaana. They gave you a responsibility of taking care of the Era children, abaana babaleetera toilet papers n'ebirala ebintu ebikozesebwa. and they bring toilet papers and many other things for them to Naye use. baakugamba toilet papers zino z'abaana. But they told you the toilet papers are for these children. Amazima gali nti toilet paper z'abaana be bateekeddwa okuzikozesa. And the truth is, they've been brought for the children and they're the ones supposed to use it. Era singa onaaba onaakozesaako olina kusaba mukulu w'essomero ne wennyonnyolako. And if you're going to use some of them, then you have to go and ask for permission from the head Kino teacher. kye kisoomooza ogenze ewuwo ekituufu kiri nti tolinaayo za kukozesa. The challenge is, at home, you have no such thing to use. N'oyingira mu drawer y'abaana And so you go to the children's n'ojjayo cupboard toilet paper n'ogamba kasita ffenna zaffe. and you pick some toilet papers, you say, they belong to Amazima us gali all. nti toilet paper baazireetera baana.
The truth is they were brought for the children. ekituufu newankubadde ozikozesezzaako naye si zizo. The truth is you have used the part of them, but they Era don't belong to headmistress you. singa ajja ng'akusanga oziteeka mu kasawo, And if the headmistress finds you packing them into your engeri bag, gy'otunulamu n'obukodyo bw'okola okugiggyamu buba bwakabadi, ozanya sitayiro aleme kugiraba. the way you plow around, if someone was about to find you, shows that you are doing something that is wrong. Bwe nabadde njigiriza ebintu bino When I was teaching about these things, ng'ekisa bwe kyampeereddwa, as the grace that had been granted to ne me, wabaawo omukyala eyabadde omuvumu n'avaayo. there is a bold lady that came out. N'ambuuza musumba, bw'obadde oyogera ku nsonga zino mpulidde nga nnyina ekiddumiriza mu mutima. And she told me, Pastor, when you were sharing about these issues, there is some conviction that I felt in my heart. Abange naako kankannyonnyolemu. Let me explain that also. Ku UCC siri mu basumba ba UCC okusinziira ku nteekateeka nga bwe tugirina mu organogram. At UCC, I'm not part of the pastoral team here. I'm not a pastor here. Naye najja wano nga ndi musumba, nali nsumba Samuel ekibaale mu Full Gospel n'amakanisa amalala. But I came here coming from somewhere where I was pastoring some churches in Chibale. Ne baŋŋamba nzize wano, ze najja wano ku university. And so I came here as someone who can go to university for Si study. someone who can go to, I'm here, this is the university of I've- understanding. I've come to a university of understanding. That's Era why I mmanyi bwe came. mmaliriza koosi yange ku university wano, And when I finish my course here at university, ŋŋenda kweyongerayo ku level endala eddako. I'm going to continue to another level. Kati bw'owulira bampita ekyo teweesittala wadde okugwa. So when you hear people call me pastor, please don't stumble. Nina abaana ab'omwoyo abawera enkuyanja be sisobola na kubala, abayise mu mikono gyange era wansi w'obuweereza bwange. I have spiritual sons and daughters, so many of them that have gone through my hands. Ate nakyo kizibu, nange ŋŋenda ne mba nga sibiriiko, ogenda okuwulira nga bakiyita. So I'm pastor by calling but not by ministry here. So sometimes even when I'm not focused on that, not thinking about it, Kati I hear bw'owulira nga people call me pastor. nkikozesezza togwa era toggalawo mutima gwo. So when you hear me use it, please don't stumble and close up yourself against me. N'ambuuza naye family planning kituufu kya mazima oba kituufu okukikola? And she asked me, is it right for us to practice family planning? Is it good? Is it the truth that we can do? Ekyo kibuuzo kitawaanyiza abantu bangi, naye olwaleero ŋŋenda kukiddamu mu buyinza n'amaanyi ebyampeebwa Kristo okusinziira mu mazima g'ebyawandiikibwa. That question has for long disturbed so many people, but today, according to the grace given to me, I want to answer it. Bassebo ne bannyabo, Ladies and gentlemen, ensonga eno egwa mu biti bibiri. this issue falls in two categories. Ekituufu kiri nti The fact is, family planning okusinziira ku mbeera y'ensi bw'eri, according to the way the world is today, obwavu obukudde ejjembe, a lot of poverty, ensimbi ezitawera, finances that are not enough, n'ebintu ebirala ebisoomooza, and many other challenging things. abantu bakole family planning bannange. Let people do family planning. Naye amazima agali emabega wa family planning, But the truth behind family planning, bw'oddayo mu byawandiikibwa, when you go back to the scriptures, bayibuli egamba abaana birabo biva eri Katonda, the Bible says children are a gift from God. era abaana busika bwa Mukama. And the children are an inheritance of God. Era kitegeeza Katonda y'alina obuyinza obutuwa abaana oba obutabatuwa. That means it is God that has the power and authority Era to give Katonda us akola- children or not. Katonda akola okulangirira n'agamba And God makes a declaration and says, yaggula embuto era yaziggalawo. is the one that opens up the womb and the same closes them. Abange bwe tulokoka bwe tuba tulina omuggazi w'embuto, If we have someone that can close the womb, kitegeeza asobola okuziggala bwe tuba tumwesigamyeko.
it means he can close them if we are leaning against him. era bw'aba asobola okuba ng'alina ebisumuluzo ebiggala kitegeeza alina n'ebisumuluzo ebiggula. If he has the keys that can open up, then he has the keys that naye can obulwadde close. obw'obutakkiriza bumaze okututeeka mu mbeera ey'okwekkiriranya. But because of unbelief, we are in a situation of compromise. Kino nkyogera nga sikirumamu. I speak this without any kind of hesitation. Family planning kituufu ensi egiwagira era esaana egikole. The fact is, the world supports family planning and naye people deserve to amazima be. agali mu kigambo kya katonda n'obwobwa katonda family planning katonda yasobola ogikolera yagiinako obwannannyini. But the truth, according to the word of God, it is only God that has kati nno bino ownership of such an byenjogerako issue. si mboozi. So what I'm speaking about is not just a nina conversation. obujulizi obumala. I have enough evidence. kinkoze obubi mukyala Kasiita teyazze It is bad Mrs. Kasita is not here kubanga yagenzeko mu buweereza obulala okubaako ebyokukola. because she went for some other ministry. kambawe ku bujulizi buno. Let me give you this olwatuuka testimony. nga nfuna mukyala wange nga mwagala nnyo. Time came and I got my wife that I loved so much. n'ayagala tusooke obutazaala. And she wanted us not to first have children. era nensaba katonda n'asooka atuwamu emyaka egi ng'asaba katonda nga nzikiriza egy'okusanyukako obusanyusi. And I prayed to God that He will give us 2 years when we can just enjoy ourselves. era bwe jaggwako But after those katonda 2 n'atuwa years, muwala waffe omukulu Esther. God gave us our eldest daughter. nze nga Esther. nnyina okukkiriza okugamba katonda asobola okuggala olubuto luno n'alufuula okubawa abaana mu ngeri gy'ayagala ye. And I had faith that God has authority, has power to close the womb. mujja kunsasira okukkiriza kwange kwa kiralulalu ndi mulalu nnyo mu bintu by'okukkiriza bwe ntyo bwe nakula. You'll excuse me, sometimes concerning faith, you may think I'm mad. era ebintu ebimu byenkola byewuunyisa abandaba naye ng'ate bye bituufu bye banyina okukola. And there are certain things that I do, and people get amazed. bwe tutambula olugendo olwo olw'okuzaala. When we walk this journey of having children, azaala abawana yasooka she gives birth to the first one. bw'amaliriza okuzaala omwana omubereberye After our firstborn, amugamba tulina okukola family planning ateekamu akantu mu mukono. there is something that she put in her hand. bw'akamaliriza nga bayiseewo ebbanga lye twali twegeredde After some time that we had put, akajjamu afuna omwana owookubiri. she removed that thing and got the second born. era ayingira mu bintu bye naye mugamba ebintu ebyo nze mpulira sibyagala naye gwe kale tubikole ne tubikola. And I told her, you're using that thing, but I don't want to use it. But anyway, we agreed and said, let's do that. bwe yava ku levo eyo From that level, n'ayingira mu levo ey'akaweta ke bateeka mu nabaana. she went to the level of the ring that is fixed in the womb. waawo twalina abaana baffe ababiri baali bafudde. wakati bwe baafa ne bamugamba sooka oyimiriremu okuzaala. We had gotten 2 children who passed on, and then she was advised to first wait to have another children. oluvannyuma ne tuddamu ne twongerako omwana omuwala And after, we got another daughter ayitibwa Kisaakye. that is called Chisache. Kisaakye ng'amaze okukula When Chisache was grown up, mukyala wange ne yeegomba okuddayo okuzaala. my wife wanted to have more children. naye ku luno ng'ayagala kuzaala omwana omulenzi kubanga omulenzi omu yali amaze okufa. This time, she wanted to have a boy child because the first one had already died. nze nga sirina lutalo oba abaana mukama ampadde bawala I don't mind. bw'aba ampadde omulenzi nga tamulezi naye ye ng'akyagala nange nga mmukkiririzaako nga tukyagala. For me, I didn't mind about the sex of my children. I was happy for each one that God had given me. But anyway, we prayed together because we wanted another one. kino kye kyabeerawo. This is what happened. bw'atuuka okwagala okuddayo okuzaala addayo mu ddwaliro bamuggyeeyo akaweta. When she wanted to have another child, she had to go to hospital such that this ring can be removed. bagenda okukakebera nga kaasala leerwe kaagenda mu no man's land gye katalina kubeera.
When they checked her, they realized that the ring had moved out of its position and had gone to a position where it had not to go. Mba ndi awo wankubidde se omanyi mukyala wange ndi mukwano gwe ndi bulaza we ndi kitaawe ndi byonna mu byonna twagala n'okamala gwe tokirabanga nze gwabulira ebizibu bye. And so she called me because I'm her best friend, I'm her brother, I'm everything for her. Kuba bwe nali ngenda okuwasa mukyala wange Katonda ye ssezaala wange. Because when I was going to get married to her, God himself is my father-in-law. Olw'ensonga Katonda yansuuza mukazi wange n'ampa omukazi ono. Because God gave me this wife. Nze nali ngenda kuwasa mukazi muzungu nga mu Canada. I was going to marry a lady from Canada. Tosaaga nga kye mmaliridde. Don't joke, I was determined to get her. Naye Katonda n'ajja gye ndi nga naatera okumugamba omu Canada mmaliridde. But God came to me just before I proposed to this N'angamba oyo Canadian lady. omukazi gw'ogenda okuwasa tagenda kusobola kisa n'amafuta gali ku bulamu obwo muveeko ngenda kukuleetera omukazi omulungi. And God told me that lady from Canada is not going to be able to sustain the grace and anointing that I've put upon her. Abange Katonda n'ajja ndeetera eryana eryo eggwala linkoze bulungi mu linnya lya Yesu. And God brought me this lady. She has done me so well. In Era Jesus' name. tunyumya ebintu byaffe tubeerawo mu kusaaga newankubadde tukuubagana waliwo lwe twekuuba ne zidda okunywa ne zivuga buli omu n'atunula ewuwe naye ne tumala ne tuddiŋŋana kuba tuli ba mukwano. We do many things together. Sometimes we get some misunderstandings, but we come back together and we are real friends. Mba ndi awo mukwano gwange nga nkubidde akasimu ng'akaaba amaziga gamuyita mu ddaadi akantu kagenze bagenda kunjozaamu oba kunnongoosa. So she called me when she was in hospital and said, Daddy, the ring had gone in a certain other position. Either they are going to wash me in the womb or an operation. Ne mugamba kakkana And I told her, please, ne calm mugamba down. wummula Yesu waali. Calm down and rest. Jesus is here. Yagamba with us. komawo ewaka twogeremu. Come back home and we talk over it. Bwe yatuula ewaka When she came and sat home, n'angamba dadi tusabe. she told me, Dad, let's pray. Ne mugamba mukyala kati tugenda kusaba. And I told her, we are going to pray. Ne tuyingira essaala. We entered into prayer. Tuba tuli mu ssaala bwe tuti wakati. When we are midst the prayer session, Katonda oyo w'ekisa n'ajja yamujjira ye yennyini. the gracious God came to her herself N'amubuuza. and asked her, Nze naggamba okuteekamu ebintu ebyo. is it me that told you to put that thing? Lwaki wanjeemera? Why did you disobey? Golowooza okugema abaana obutazaalibwa sikisobola. Don't you think I cannot stop you from having children? Ne banyumyamu akaboozi kaabwe ne kitaffe ali mu ggulu. And they had a conversation with our Father in heaven. Baba bakamaliriza bwe bati. Immediately after their Mukyala conversation, n'ankoonako n'agamba mwami kino kye mpulidde Katonda yennyini yanvunaana ensonga eno. she touched me and told me it is God himself that has risen up about this issue against me. Ne mugamba kye tubadde tunoonya tukitegedde. And I told her, we've gotten Ne mugamba what we kati wanted. ngenda kukulembera mu ssaala eno ngoberera kankukulembere. And I told her, I'm going to lead you in this prayer. Ne Follow me. mutwala mu kwenenya kwonna ne tukumalayo bulungi nnyo. And I took her through a repentance prayer till the end. Ne tunaaba ne twebaka. And we bathed and went to bed. Abange waliyo Katonda ali mu ggulu ate awulira essaala z'abantu be. Brethren, there is a God in heaven that listens to our Mikwano prayer. bw'oba wayimiridde okusaba mu kusaba kuno ng'oyimiridde ku kintu ekiyitibwa ekituufu, Katonda waffe tagenda kulwa ate tagenda kusumagira, agenda kukola ebyo ebisinga amaanyi bye wali olowoozezza. If you are standing in this prayer season when you are clinging on the truth, God is going to do for you great things. Abange kino kye kyabeerawo. This is what happened, brethren. Ku makya ye yakeera n'agenda okunaaba. In the morning, she's the one that first Aba went ali to mu bathe. kunaaba. When she was in the bathroom, Agenda okuwulira awulira obuwuzi bw'akantu ng'akantu kakomyewo we kayina okubeera. she felt movement of this ring coming to its right position. Ngenda okuwulira enduulu n'endowooza oba ono abadde ki. Agamba dadi emirako ndikonze what is a miracle. And then I heard her shout, calling me, Daddy, Daddy, a miracle has happened. N'agenda mu ddwaliro gwe balina okulongoosa oba okwoza ne bakajjayo mu ngeri eri decent nga Katonda yakakomezzaawo mu kifo. And then she went back to hospital where they were supposed to do an operation or washing her
but they removed it the right way because it had come back to its right position. era bwe baakajjaamu And when it was removed, wayita omwezi nga gumu after like 1 month, omwana waffe omulenzi ebeneeza n'ajja mu lubuto n'abeeramu. our boy child Ebenezer came into her womb. Cutting a story short, ebeneeza n'azaalibwa. And so Ebenezer was born. Ebeneeza bw'azaalibwa, When he was born, mukyala wange n'ayagala okuddamu mu kukemebwa. my wife wanted again to go back into, aba ayingira mu kukemebwa bw'ati. but as she was about to be tempted again, omuyinza w'ebintu byonna n'akomawo. the Almighty God came back n'amugamba nze nzigala embuto ate nze nziggula. and told her it's me that closes up the womb and it's me that n'amugamba opens. neesiga ngenda kukulaga ekyo ky'obadde oyaayaanira. And God told her, trust me, I'm going to show you. bassebo ne bannyaba abampuliriza Ladies and gentlemen that are listening to me, mu kiseera kino kye tulimu, in this time in which we are, njagala okubabuulira bassebo ne bannyaba abampuliriza, I want you to let me, you know, ladies and gentlemen listening to me, ne tukkiriza Katonda okukolera ku biragiro bye era ku mazima g'ekigambo kye. we believed to work according to the direction of God and according to the truth of His word. ffe ne tutandika kuddamu kusinza Mukama kiro na misana tusinza. We started worshiping our God whether day and night. abange Ebeneeza alina emyaka 3 yagiwezezza jjo. Ebenezer has made 3 years. He made 3 years yesterday. amazima ddala tewajjanga mwana mulala. No other child has come following him. amazima gali nti The truth is, oyinza okuba nga okozesezza ku maweke n'ebintu ebirala. maybe you have used the pills and many other things. oyinza okuba nga okozesa neze bayita withdraw. Maybe you're also using the withdraw method. munno aba atandise okuteeka ku ntikka ali mu kusinza Katonda agenda kukka gwe nologadde n'obuuka n'ova mu kasero. When your friend is in worship and about to reach the maximum point of excitement, you withdraw. eriyo gwe baakubira ebintu ebyo n'afa n'okufa. There is someone that was stricken for doing the same thing and even died mu bayibuli. in the Bible. bassebo ne bannyabo njagala okubakakasa. Ladies and gentlemen, I want to assure nina you, abantu bwe twabaddeeyo mu lukuŋŋaana gye nabadde I have people that were with in ne that wajja abakazi gathering. babadde bana 4 ladies came ne bawa obujulizi and they testified, nga bamu bakaaba n'amaziga and the others were even shedding tears kubanga baali bawakanira ku nsonga y'emu. because they were also arguing over the same issue. Katonda n'ajja abalaga amaanyi. And God showed them the power. ababiri ku bo yabibatamya n'abibanya ne batabigendamu. 2 of them did not enter into it. ababiri baateekamu ebyokulwanyisa bataayize. And 2 others put them in such that they can fight with those things. ne wabaawo akaana obwana obw'emputtu ne buyita ku mitego gyabwe ne bweyongerayo ne buyingira buna ne bukwatayo betu. And then there are some younger ones that came into their wombs bypassing whatever they had put in their bodies. ekituufu okusinziira ku standadi y'ensi According to the world standards, abantu bamukole family planning people can do family planning. naye akusinziira ku mazima agali mu bayibuli But according to the truth in the Bible, abanga ekyo si kya bwakatonda kkiriza oba gaana. it is not godly whether you believe it or not. ensi etambulira ku bitundu bibiri. The world moves on 2 parts. erina ekitundu eky'amazima, It has a part of truth erina n'ekitundu eky'ekituufu. and it has a part that goes with the fact. kankumalirize nga nkugamba bwe nti Let me finish telling you this. olugero olwo tujja kulwongerako olw'amazima n'ekituufu. We shall continue and talk about the truth and the fact. wuliriza sitoola eno kanjogere mu mutwe kubanga omanyi weeri eri mu lubereberye 39 awo bwe watyo. Listen to this story in Genesis 39. eriyo omusajja gwe bayita yusufu There is a man called Joseph. ayingira mu maka ga potifaali okuweereza. He enters into Potiphar's house to minister. muka potifaali n'amwegomba okwebaka naye. And the wife of Potiphar admired him and wanted to sleep with him. olunaku lumu yusufu n'ayingira mu kisenge okulongoosa. And one day, Joseph enters one of the rooms to clean them. aba ayingidde okulongoosa When he had entered to clean, omukazi n'ayingira n'amusala engwala.
the woman enters in and tries, Yosefu mu ngeri y'okwetaasataasa in a way of trying to escape, n'afuluma ekyambalo kye n'akireka. Joseph went out but left behind his coat. Omukazi okwewala ekiswalo, For the wife to avoid the shame, baawe ng'akomyewo when the husband was back, n'akaaba obuziga bwaggoonya, she made crocodile tears n'akaabira mwami we, and cried to the husband n'agamba omulenzi yabadde ankwata and said the boy was raping me. era n'ekyambalo kye kiikino. Even his coat is here. Ekituufu omukazi alina ekyambalo The fact is, the wife had the era garment n'amaziga agakaaba, and she was even shedding tears. naye amazima agaliwo agali mu mutima gwe, omukazi ye yabadde akwata omusajja. But the truth that was in her heart was that it was the woman that Olwaleero was njagala osaba omwoyo omutukuvu akyekinge mu bigambo byo ne mu bikolwa byo. Today, even if you ask the Holy Spirit to check into your actions and your words, Obulamu bwe bubadde butambulira mu mazima oba obadde ogerengetanya obulamu ng'osinziira ku bituufu. has your life been walking according to the truth or according to the fact? Era abantu bangi bali mu makomera naye ng'ekyabatwalayo kyali kituufu, tegaali mazima. And there are so many people that are in prison when what took them there was because of the facts. but Olina not the truth. ebibonobono n'embeera gy'oyiseemu naye ng'ekikubonyabonya tekyali kituufu, tekyali kya mazima, naye oli yayina ebintu ebirabika nga bituufu. There is some suffering that you might have gone through or that you are going through, but when someone brought facts, but when the truth was somewhere hidden, Ekituufu kijja n'ebintu ebirabikako, the fact comes with evidence. naye amazima galabika nga gaba geekwese naye nga geekwese mu bigambo by'omutima gw'omuntu. The truth exists, but it's always hidden in the heart of someone. Kituufu kiki olwaleero mu bikyakuvunaana, ebintu ebikutawaanya mu byalyoka akwesibeko, alina ebintu nga bituufu wabyogera era ng'olabika wabikola naye nga si by'amazima. What facts is the devil still using up to now to torment you, but when it's not actually the truth? Olwaleero twagala tutegeera amazima. Today I want us to know the Bwe truth. mulimanya amazima, When you shall know the truth, amazima galibafuula ab'eddembe. the truth will make you free. Mikwano, njagala tudde tutambulire mu bulamu obw'amazima. Friends, I want us to go back and walk in truth. Obulamu busoomoozebwa kubanga abantu bangi tuli ku bituufu naye amazima gatuli wala. Life is in challenges, but the reason is we are walking according to the facts, Ate and the truth amazima is ge far from us. galeeta eddembe. Yet it's the truth that brings freedom. Amazima agasookera ddala ge mazima g'ekigambo kya Katonda. The first truth is the truth of the word of God. Ekyokubiri olina amazima ge weemanyiiko ggwe. Second, there's some truth that you know about you yourself. Eriyo omuwala omu yatutawaanya mu kusaba One lady disturbed us in prayer. nga tusaba essaala naye nga tekutuka emyoyo tegigenda kuva ku bulamu bwe. We made a lengthy prayer, but the spirit would not leave her life. Naye ng'ate obulamu bwe But her life bwayingira ekkomera ng'ekyabuyingiza ekkomera akimanyi. had entered into bondage, and the reason for getting her there, she knew it very well. Yalina akabuto ke yajjamu There is an abortion that she had done, naye nga yakasirikira agamba kyama kye. but she had kept about it as her own secret. Abange waliwo by'otasobola kweka Katonda, abantu oyinza obbakweka naye ebintu waliwo by'otasobola kweka Katonda. Kino kye kiseera okuggula emitima gyaffe twogere amazima agatudde munda mu mitima gyaffe. This is the right time for us to speak the truth that is seated in our hearts. Katonda yeetaaga okuwa obulamu bwaffe tumuwe amazima agali mu mutima gwaffe okuyita mu kisa ky'okwenenya ekituweereddwa. God wants us to repent according to the truth and using the grace that He has given to us. Naye waliwo abantu abakambwe nga tatenda kulimba Katonda. But there are some people that don't even fear to lie to God. Abange bwe tunajjayo amazima ageekwese munda mu mitima gyaffe, If we bring out the truth that is hidden in our hearts, ensi eyinza okuba nga byemanyi bye bituufu maybe what the world knows are the facts. naye nga waliwo amazima g'olina nga ge mazima ddala. But when there is the truth that you have as the Bwe real truth, mulimanya amazima, when you know the truth, n'amazima galibafuula ab'eddembe. the truth shall make you Nga free. tuyingira mu kisa ekyokusaba mu kiseera ekiddako, As we get into prayer in the next few minutes, njagala oyingireko mu kisa n'okubeerawo kw'omwoyo mutukuvu. I want
want you to enter into prayer with the Holy Spirit guiding you. weenenye buli kituufu kyonna kye wayimirirako naye ng'olimba. And you repent of every fact that you best don't do certain things, but when you were lying. Era walina ebyokulabirako accountabilities accountant wazibala bulungi nnyo ebintu ne bituukirira era balance nga balance sheet ne balansinga naye ng'amazima gali nti accounts obadde ozikuba biraka. You did everything right and you made the accountability correctly, but when actually you were lying here and there. Omwoyo Mutukuvu bwe yabadde ayogera nange When the Holy Spirit was speaking to me, yaŋŋambye nkwateko akatundu katono nnyo ku bakozi. he told me to hand a very small issue about employees. Luka 16:12. Luke chapter 16 and verse Katuwewoleyo 12. katono nnyo ate tulyoke tugende mu ssaala. Let's get there quickly and then get into prayer. Abange abantu bangi baagadde okutandika emirimu There are many people that want to begin up businesses, naye temugenda kutandika mirimu okuggyako nga muzzeeyo ne mukola n'amazima mu bizinesi z'abakama bammwe. but you won't be able to start your own businesses until when you work with the truth with your masters today. Agambye bw'ati This is what he says. era bwe mutaabenga beesigwa ku ekyo ekyabeene ekyammwe ani alikibawa. If you are not faithful with that which does not belong to you, who will give you your own things? Mukama wange Yesu bwe yali ayogera nange ebiseera ebimu ku bakozi When my Lord Jesus was speaking to me about yaŋŋamba abantu employees, abamu bakyalemedde mu kukozesebwa he said some people have still remained employees of others kubanga baabeesigisa emirimu egy'okukola bannaabwe because they were trusted with some work to do by their naye bwe baba masters. bagikola tebagikola mu bwenkanya era tebagikola mu mazima. But when they are doing them, they don't do it justly and without truth in them. Era Katonda bw'akutunuulira nga tokola mu bwenkanya nga tokola na mazima tagenda kuwa bizinensi yo gy'oyaayaanira ojja kubeera awo mpaka okone mpaka lw'olitegeera amazima gakufuulewo eddembe. You will not move out of such a position where you are employed until when you start to be just and Oyinza work okuba with the truth. ng'osabira emulimu Sometimes you can pray for job. ng'osabira eby'okukola As you pray for what to do, Katonda tebimulemye kukuwa God has not just failed to give naye you, ekibuuzo ekyebuuzibwa but the question asked mu is, by'abalala we yakuteeka in that place where he put you, obadde mwesigwa era okoze by'otekedde okukola mu ngeri entuufu have you been faithful doing whatever you're supposed to do the right way? oba wafuuka mulyazzaawo. Mukama wo bw'aleeta ekintu n'akiteeka mu madaala When your master brings something and puts in the shelves, bw'aba taliiwo kasitoma n'ajja gwe n'okimuguza when you're not around, you sell it off to a omala customer. okukitunda After selling it off, n'oggyako enjawulo you get the profit. n'ogenda n'ogula ekirala n'okizzaawo You go and buy another one, put back in the same place. bajja n'osimayire nga logamba naye tebinnatambula bulungi naye nga kumbe bitambula. When he comes, you tell him they have not yet bought these things, but yet actually you're selling them off. Era omulimu gwe baakuwa nga walagana kutuuka ssaawa 2 And the job that we're given, when you are expected to get there at 8, kituufu bw'otuuka 4 weeripootinga nti watuuse 4. do you really report yourself when you get there at 10? Olina ebintu by'okubakuba ebiraka naye nga Katonda bw'akutunuulira bw'ati kubanga Katonda taddamu ssaala z'abatali batuukirivu ayanukula batuukirivu. There are certain things you do patch up. God cannot answer prayer of people that are not righteous. God only answers righteous people. Abange ye Peetero ekisooka essuula 3 olunyiriri 10 mpaka ku 12. Bakwano njagala okubabuulira amazima Katonda teyekkiriranya. I want to tell you, God will not compromise at any one point about himself. Katumalirize n'olunyiriri luno Let's finish with that verse. oba katumalirize n'essuula eno. Let's finish with this chapter. Tugenze mu bbaluwa ya Yokaana esooka In 1 John, awo we tugenda okumalira era we wagenda okubeera essaala yaffe. that's where I want us to finish and that's where our prayer will be. Yokaana ebbaluwa esooka In the book of 1 John, olwennyiriri olwokutaano verse 5 tujja kuviiramu ku lw'ekkumi. up to verse 10. Ne kino kye kigambo kye twawulira ekyava eri kye tubabuulira mmwe nga Katonda gwe musana so mu ye ekizikiza temuli n'akatono. This is the message we have heard from him and proclaimed to you, that God is light
and in him is no darkness at all. Bwe twogera nga tussa kimu naye ne tutatambuliranga mu kimu naye ne tutambuliranga mu kizikiza tulimba ne tutakola mazima. In verse 6 it says, if we say we have fellowship with him while we walk in darkness, we lie and do not practice the truth. Olw'omusanvu ne lugamba naye bwe tutambulira mu musana nga ye bw'ali mu musana tussa kimu ffekka na ffekka n'omusaayi gwa Yesu Kristo omwana we gutunaazaako ekibi kyonna. In verse 7 it says, but if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus his son cleanses us from all sin. Bwe twogera nga tetulina kibi, if we say that we do not have sin, twekyamya ffekka so nga n'amazima tegali mu ffe. we deceive ourselves and the truth is not in us. Naye olw'omwenda ne lugamba bwe twatula ebibi byaffe. In verse 9 it says, if we confess our sins, ye w'amazima era mutukuvu okutusonyiwa ebibi byaffe he is faithful and just to forgive us our sins n'okutunaazaako byonna ebitali bya butuukirivu and to cleanse us from all unrighteousness. olw'ekkumi ne lugamba And then verse 10, bwe twogera nga tetwonoonanga if we say we have not sinned, tumufuula mulimba we make him a liar, so nga n'ekigambo kye tekiri mu ffe. and his word is not in us. Bassaba ne bannyaba abalimu ekigambo kya Katonda, Ladies and gentlemen, there's the word of God. olunaku n'ekiseera kye kino ekituweereddwa. The right time and day is today that has been given to Tuddeyo us. tutereeze ennyiriri zaffe buli omu atambulire mu lunyiriri lwe. Let us go back and get into our right lines and Kubanga walk in them. kyawandiikibwa Because it is written, mu butuukirivu mwe tulinyuma okunywezebwa, it is in the righteousness that we will be era established, tunaabeera nga wala n'okujoogebwa. and we will be far from all kind of suffering. Olwo nno 17 n'eryoka etuukirira And then John 17 comes to be fulfilled. n'egamba nti teebe nga kyakulwanyisa kyalwasibwa kulwana naffe kiriraba omukisa, That there is no weapon that has been formed against us that they will prosper. era na buli lulimi oluligolokoka okuwoza naffe tulirulusinga. And everything that will rise out against us, we shall be victorious. Lwaki toyimirira ku magulu go naffe ne tufuukako bajooga ne tubaako gwe tujooga, kubanga tulina amazima ge tutegedde, bwe tutegeera amazima gatufuula ab'eddembe. Why don't you stand up and we use the truth that we have known and walk over certain things? Kiseera kya kwekunkumulako ebintu byonna ebibadde ebitali bya mazima. It is time for us to shake off all kind of unrighteousness Tugenda kuva mu bituufu byonna bye twogedde ng'olina obubonero n'ebyamagero by'olagawo naye nga biri fake. and we walk away from all the kind of facts with their evidence, but when they are fake, Tulyoke tuddeyo mu kisa eky'amazima ekituweereddwa. that we will go back to the grace of truth that has Olwo been nno given, tunaalaba okuwonyezebwa, and then we will be healed. abange tunaalaba okusomoka, We will cross over. abange tunaalaba okuwaguza mu linnya lya Yesu, We will be delivered in Jesus' abange name. tunaalinnya omulabe waffe ku nfeete, We shall walk over our enemy. abange tujja kutambula nga tuli bawanguzi mu linnya lya Yesu. We will walk victorious in Jesus' name. Lwaki toyimusa ku ddoboozi lyo n'osinza ku bigambo byo n'osinza ku muyinza w'ebintu byonna? Why don't you raise up your voice Taata, in tuyimusa worship? erinnya lyo waggulu w'ebintu byonna. Genda mu maaso ng'osinza Katonda oyo yakola eggulu n'ensi. Yimusa ku ddoboozi lyo, yimusa ku ddoboozi lyo, mugambe ng'omwebaza. Mwebaza olw'ekigambo kino kye tuwulidde, kubanga ekigambo kye ky'amazima agambye, bwe tulimanya amazima n'amazima galitufuula ab'eddembe. Taata, tuli mu maaso g'akawungeezi k'olwaleero, kubanga ekigambo kyo ky'amazima, ekigambo kyo kikozi, ekigambo kyo kiramu, ekigambo kyo kizza okutusumulula. Tutegedde obulamu bwe tutambuliramu bulimu ekituufu ate bulimu n'amazima. Ebiro bingi omubi atusoomoozezza mu lugendo lwaffe ne mu magenda gaffe, naye ogambye bwe tugamba nti tetulina kibi twerimba ffekka na ffekka, era n'amazima tegabeera mu ffe.
naye tujje mu maaso ogendako mu maaso ga Mukama ng'omutegeeza obulamu bwo kubanga amanyi omutima gwo ye Katonda akebera mu mitima. Bayibuli egambye omutima mulimba gulwadde endwadde etawonyezeka. Eriyo ebigambo ng'omutima gwo gwakulimba, omwami n'omulimba, omutima gwo gwakulimba, boosi n'omulimba, ebigambo n'obiteekawo nga birabika ng'ebituufu era nga bituufu ddala mu nkola yabyo n'obubonero bw'oyina, naye ng'amazima agali mu mutima gwo googera. Eriyo amazima agoogera munda mu gwe agabadde gwekwesa okumala ebbanga. Kino kiseera kya bulokozi. Togayalirira mmeemeeyo, togayalirira mmeemeeyo. Tulina Katonda akomyawo emmeeme zaffe mu nteeko. Mukama, tuli mu maaso go akawungezi k'olwaleero nga tukwegayirira. Eriyo obulamu bwe tutambuliddewo nga buli pulayiveti. Eriyo ebintu bye tumanyi naye nga twabyogera nga birabika ng'ebituufu era bwe byatuukirira mu maaso g'abo abaabiwulira, naye ng'amazima gali nti ebigambo byaffe, ebirowoozo byaffe, okuteesa kwaffe tegaali mazima. Taata, tusaasire. Oli Katonda agambye ojjudde ekisa n'okusaasira. Gendako mu maaso ga Mukama. Kiseera kya kufuka mu mutima gwo eri omuyinza w'ebintu byonna. Agambye ajjudde ekisa n'okusaasira. Bw'atyo bw'ayogera Mukama, ng'obuvanjuba bwe buli ewala n'ebugwanjuba, bw'atyo bw'atadde ewala ebyonoono byaffe. Bassebo ne bannyabo abampuliriza, bw'atyo bw'ayogera Mukama, bwe tugamba nti tetulina kibi tuba twerimba ffeka. Ssebo ne banyabo, eriyo omukazi n'omusajja ng'omwami omu bamuyita Ananiya, omulala bamuyita Safira, ne batunda ekibanja kyabwe ne baddayo nga balina ssente. Bwe batuuka mu maaso ga Peetero, Peetero n'ababuuza, naye zino ze mwatunze? Omukazi n'addamu nti zino ze twatunze, naye ng'amazima agali emabega w'omutima gwe kyali nti mazima si ze baali batunze. Olina ebintu by'owolereza, olina ebintu byeweekiriranyiza nabyo. Weesabire nga bweyambula omwoyo ogwo ogwekkiriranya. Waliwo omwoyo ogwo gwa compromising spirit oguze guwamba ekkanisa, guze gujja amazima mu mitima gyaffe. Olwaleero tuze mu maaso go, tandika okwenenya olw'okwekkiriranya kwewekkiriranyiza. You have been compromising the standards of God. You have been compromising the word of God. Obadde weekkiriranya amazima g'ekigambo kya Katonda ng'emmeeme yo yawambibwa, emmeeme yo yasibibwa, omubi yakuwamba, abadde akuwalawala akutwala mu geyeena. Naye ekiseera kya kwetolosa, kiseera kya kutoloka. Eriyo ekisa ekitolosa, eriyo ekisa ekitujjayo. Bayibuli egamba nti alisindika bamalayika be ne batuwanirira. Manderebo sataba landerebo sita kabirira Mukama ye Katonda akebera emitima. Agambye mu kigambo kye omutima mulimba gulwadde endwadde etawonyezeka. Bassebo ne bannyabo abampuliriza, emitima gyaffe mirimba, girina we girimbye ng'olina bye walimba n'oyitawo n'osomoka n'ogenda gye walaga, naye ng'amazima gali nti empapula ze wakozesa si zizo. Oyina bizinesi zoyisizaawo, naye mazima ddala nga bwe weetunuulira bw'oti, bwe bakebera mu misolo nga wagibba, newankubadde oyina obukakafu obulaga. Amazima nga gali nti ebintu bye wakola tebyali bituufu mu bizinensi. Ebituufu byonna obirina era obiragawo, naye amazima agali mu mitima gwe, emaali wamanya wagikukusa, emaali wabba bubbe terina mukisa. Sabira bizinesi ogamba Mukama saasira, saasira buli kintu kyonna kyentambuliddemu nga kirabika ng'ekituufu, naye ng'amazima agali emabega waakyo si kyekituufu. Taata, tukomyewo mu kisa. Bayibuli egambye bwe mulimanya amazima, n'amazima gali bafuula ab'eddembe. Katonda waffe ye Katonda ow'amazima, ye Katonda atekkiriranya. Agambye ye Katonda atekkiriranya. Bayibuli egambye Katonda waffe kye kitangaala, munda mu ye temuli kizikiza n'akatono. Abange tolina kyosobola mukweka. Taata, tetusobola kukuusakuusa, taata tusobola kukola bintu bitali bya bituukirivu, naye mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda nga bw'oli omulamu, taata saasira emmeeme zaffe, taata saasira obulamu bwaffe, taata saasira amagenda gaffe. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Oli Katonda ayinza byonna, oli Katonda atajuluka. Yamba emmeeme yange, yamba emmeeme yange obutazirika. Bassebo ne bannyabo, Bayibuli egambye ye Katonda akomyawo emmeeme zaffe mu nteeko. Emmeeme yebadde yazaawa ng'omubi yakulumba, ng'omubi yakulumba alina we yakulumbira, alina amazima ge yatwala n'akuweereba ebituufu, era obadde obitambuliddemu okumala ebiseera, naye kino kiseera kya kutoloka.
eriyo ekisa ekitulosa, eriyo ekisa ekitutolosa, eriyo ekisa ekitwongerayo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Taata tukoowola ekisa ekyo, taata tukoowola ekisa ekyo mu kiro ky'olwaleero, tukoowola ekisa ekyo mu kusaba n'okusiiba. Tufuuka emitima gyaffe gy'oli, oli Katonda akebera emitima gendako mu maaso. Yogerako n'omwoyo omutukuvu mugambe nkebera, nkebera. Search me Holy Spirit of God, search my spirit. Noonya mu mutima gwange mwegayirire kaaba, mugambe nkebera, ntaasa, jangu omponye, jangu ntaase, taase meme yange ereme okuzima. Manderebo sita, manderebo waliwo ekisa ekise, mpulira nga waliwo ejjengo erise, bange tolisubwa waliwo ejjengo erise. Eriyo omuyambi omubeezi waali, omwoyo omutukuvu wali okukuyambako. Abange tetulifeka, tetuli baana beebolezi waali, wali okukuyamba. Kaabirira buli alikoowola erinnya lya Mukama alirokolebwa. Agambye gye wakisa amazima okutusaasira obutali butuukirivu bwaffe. Taata tolose emmeeme yange, taata tolose omwoyo gwange, mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kwegayiridde omuyinza w'ebintu byonna, nyamba, nyamba, nyamba nneme okufiira mu lugendo luno, nyamba nneme okuzirikira mu lugendo luno, nyamba okwawula amazima n'ebituufu, nyamba okwawula amazima. Bayibuli egambye bwe mulimanya amazima gali bafuula ab'eddembe. Era Bayibuli etugambye Yesu lyekkuba amazima n'obulamu. Bassebo twayingira amazima. Koowola Mukama akuyambe, akuwa omwoyo oyo w'amazima. Yesu n'abagamba ŋŋenda mukuddayo eri waggulu eri Kitange okubateekerateekera ebifo, naye ndibawa omwoyo w'amazima. Bassebo ne banyabo weeyambule, sooka weeyambule omwoyo ogwo gubadde munda mu ggwe nga si gwa mazima, omwoyo ogwo ogw'obulimba. Weeyambule omwoyo ogwo ogw'obulimba, yingira mu lutalo olw'omwoyo. Tweyambula omwoyo ogwo ogw'obulimba ogufugira mu magenda gaffe, ogwawamba obukristaayo bwaffe. Yambula, lumba omwoyo ogwo ogw'obulimba ogukulimbisa ku ssimu, ogukulimbisa bakama abo, ogukulimbisa omwami wo, ogukulimbisa abaana bo, ogukulimbisa baboosi bo. Gupe mu linnya lya Yesu. Tukwambula obuyinza gw'omwoyo ogw'obulimba, omwoyo ogw'obulimba. Bayibuli egambye ti Setaani ye taata w'obulimba. Buli mulimba wenna abeera wa Setaani. Setaani ye taata w'obulimba. Era wuliriza kino, Setaani okumanya nga ye taata w'obulimba yawamba eggwanga lyaffe, yawamba ensi yonna, n'agiterawo n'olunaku nga lumu omwezi ogwokuna, lunaku lw'abalimba, lunaku lwa bulimba. Bayibuli egambye Setaani ye mulimba era ye taata w'obulimba. Bweyambula omwoyo ogwo, balusifa okuviira mu makaago, balusifa okuviira mu ndaayo. Tulumba omwoyo ogwo ogw'obulimba ogwawamba ekkanisa, tulumba omwoyo ogwo ogw'obulimba ogwawamba obulamu bwange. Nkulumba, kulagira kuta, nkweyambula omwoyo ogwo ogw'obulimba mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ogutulimbisa ku masimu, ogutulimbisa mu biwandiiko, ogulimbisa mu bizinensi, ogulimbisa mu maka gaffe. Limba, gulumbe, lumba, lumba omwoyo ogwo, tuguwangula. Olwaleero weeyambula ekyambalo ekyo eky'obulimba mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda. Gupe, tukusiguukula, tukulagira kuta, tukwambula obuyinza, tukwambula amaanyi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Sabira akamwako, sabira akamwako, sabira akamwako, sabira akamwako kaveemu ebigambo eby'amazima. Bayibuli egambye Mukama kaba akabona ngenda kuteekamu ebigambo eby'amazima. Kyawandiikibwa, oli kabona wa kabaka, oli ggwanga ddonde, oli kika kitukuvu, ng'omwoyo omutukuvu bw'atuula mu ggwe nga mutukuvu. Yesu n'abagamba ndibawa omwoyo oyo w'amazima. Bassebo ne banyabo weeyambule buli maanyi gonna ag'obulimba, ennono zonna ez'obulimba. Tukulumba, emyoyo girumbira mu bizinensi ezisulwa z'amagezi gaffe, emyoyo girumbira mu bufumbo, egirumbira mu courtship naye nga gya bulimba. Break your powers right now. Lumba, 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 matakubu sataraba, renderebo sitakiria zataya, renderebo konomo zitikiria sataya, renderebo kunima zataba, taraba kunima, lumba, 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 lumba emyoyo egiva mu magombe, lumba emyoyo egiva mu magombe, lumba obwakabaka bw'ekizikiza mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Nga tunatera okutuuka we tukomekereza, genda mu maaso ng'osabira obulamu bwo, sabira obulamu bwo. Koowola omwoyo oyo w'amazima, koowola omwoyo oyo w'amazima, koowola omwoyo w'amazima mu bulamu obwo, koowola omwoyo omutukuvu, koowola omwoyo omutukuvu
weerangireko okuva n'olunaku olwaleero. Weetaaga amazima g'ekigambo kya Katonda, weetaaga amazima ge weetaaga okutambulira mu mazima. Weerangirireko ekisa ekyo, mugamba omwoyo w'amazima jangu otuule mu nze, omwoyo w'amazima jangu onnyambe leero okuva n'olunaku olwaleero okuyita mu kusaba kuno kw'ewiiki ebbiri. Nangirira ku bulamu bwange, kubanga akamwa katonzi naayogeranga ebigambo eby'amazima, kubanga bye weetaaga mu mutima gwange. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, sabira obulamu bwo okunywerera mu mazima ga Kristo, okwogera nga Kristo bw'ayogera. Kigambo kya Katonda kye kiramu, kigambo kya Katonda ge mazima. Sabira obulamu bwo, sabira famire yo, sabira baganda bo, tutambulire mu mazima. Bayibuli egambye bwe mulimanya amazima, n'amazima gali bafuula ab'eddembe. Nyweza ebigambo bino eby'amazima ku bulamu bwo. Langirira amazima galeeta eddembe mu bulamu bwaffe. Langirira amazima galeeta okuwangula mu magenda gaffe. Langirira amazima ago ge gatutwala mu ggulu. Langirirako amazima ku bulamu bwo, si lw'amaanyi si lwa buyinza, naye olw'omwoyo wa Katonda. Weesabire ekisa, weesabire ekisa kyekutambuliza mu mazima. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, si lw'amaanyi si lwa buyinza, naye olw'omwoyo wa Katonda. Eriyo obuyambi obuze, eriyo Katonda atuyamba, kubanga agambye mu mazima ge ekigambo kye ge mazima, era ekigambo kye yengabo. Mu butuukirivu mwe tulina okunywezebwa, ng'abeera nga wala n'okujoogebwa. Weesabire ekisa ekyo, Mukama akuweeyo ekisa n'amafuta amagya. Weesabira amafuta amagya agagenda okukuyamba okutambula mu mazima, agagenda okukuyamba okutambula mu butukuvu n'obutuukirivu. Ayi Mukama, kubanga kyawandiikibwa, buli alikoowola erinnya lya Mukama alirokolebwa. Nkoowola ekisa kakana kawungezi k'olwaleero. Bayibuli egambye Yesu we yakyawa obubi n'ayagala obutuukirivu, Katonda kyeyava amufukako amafuta ag'okukola eby'amaanyi n'ebyamagero. Nkoowola ekisa ekyo n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu ku bulamu bwange. Mpaayo ekigere ekijja okutambulira mu mazima. Mpaayo ekigere ekijja okutambulira mu mazima g'ekigambo kyo. Mpaayo ekigere ekijja okutambulira mu mazima g'ebigambo byange, ebirowoozo byange, okufumiitiriza kange. Let the meditation of my heart and the words of my mouth be pleasing to you. Weesabire ebigambo byakamwako, okufumiitirizaako bisanyuse Katonda okuva n'olunaku olw'olwaleero, okuyita mu kiseera kino ekituweereddwa zabujja endagaano ne Katonda. Kiseera kya kuzza bujja ndagaano. Mugambe ngenda kuyimirira, ngenda kukola ebituubo eby'amazima mu linnya lya Yesu. Ngenda kutambulira mu mazima go, ngenda kutambulira mu mazima g'ekigambo kya Katonda. Nyweza amagenda gange, nyweza amagenda gange ku lwazi. Abange Yesu ly'ekkubo, Yesu ge mazima n'obulamu. Mugamba anyweze ebigere byo ku lwazi, nga yazi ye Kristo Yesu. Anyweze ebigere byo ku lwazi, nga Yesu kye kigambo kya Katonda. Bwe mulimanya amazima, n'amazima gali bafuula ab'eddembe. Kiseera kya kuyingira mu ddembe olw'amazima g'otegedde. Mwe muli ebisumuluzo ebikusumulula, mu mazima g'otambuliramo. Mwe muli obulamu bwo obweyagaza, mu mazima g'ogenda okukola. Mwe muli essuubi era mwe muli obulamu. Taata, tukwebazizza. Erinnya liryoke liweebwe ekitiibwa, erinnya ligulumizibwe mu linnya erya Yesu. Weebale omuyinza w'ebintu byonna. Teekako emikono gyo mu kifuba, teeka emikono gyo gyombiri mu kifuba ng'oyimiridde ku magulu go. Mpulira okusaba wamu naawe essaala. Ddamu ebigambo bino. Ayi Mukama, nkwebaza olw'ekigambo kyo, kubanga ky'amazima ate era kikozi. Nyamba okutambulira mu mazima g'ekigambo kyo. Newankubadde wabaddewo okulemesebwa, naye kyawandiikibwa, omuntu yenna aligwa naye n'atayimirira. Wayogera mu kigambo kyo. Bwe munadda gye ndi, nange nja kudda gye muli. Ayi Mukama, nkomyewo mu maaso go, kubanga ndi mwana. Komyawo emmeeme yange, kubanga kyawandiikibwa, ebigere by'omutuukirivu biruŋŋamizibwa Katonda. Ku mulundi guno nnuŋŋamya, ku mulundi guno nsaasira, nsumulula mu linnya erya Yesu. Amiina. Kubirako Yesu mu ngalo ez'amaanyi. Clap to the Lord, please. Hallelujah. Amen. Kale buli